Ensangi zino ensonga y'okubeza endagabutonde ekutte wansi ne waggulu ng'era abantu bangi famire zaabwe zaawuddwamu n'ebintu ebirala bingi kati abatabuliiki basazeewo okukola omusomo gw'enjawulo okusobola okusomesa abantu ku nkozesa ey'endagabutonde oba okkiriza mu busiraamu oba nedda omusomo guno gwetabidde kuba amaseeka ab'enjawulo okubala Sheikh Ibrahim Kitenda Sheikh Nadawi Kaluma guno yabadde omukkiriza w'omusomo guno ssaako Dr. Senjala Adamu Bano bagamba nti okusinza ku sharia okutwala abaana ku DNA tekikkirizibwa kubanga tali nkola ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati mufuze nga sinaba bazeemu abaana bakazaalibwa mu maka zaabafumba babiri zaabeera babako kikyeta kisaawo ki DNA tekikkirizibwa kikkirizibwa mu busiraamu bafumba babiri balina abaana abalina abaana baabwe iyo kulambula kumu tekuliiko kikwewezi Sinzira kunyonyodwa ba chef ebakanyeza atubeyawudde munti DNA ku bafumbo omuntu ng'alina abaana be ewaka bazadde mukyalawo bwe yawasa mu mateeka amanyiddwa takkirizibwa kwesuula mu gyulume agende abakebere endagamuntu lwaki kubanga nti bw'abakebera ne bwe kizuula nga si babe obusiraamu bubamuwa nti babe Bano bategeeza nti bafumbo bonna babeera bagatta obuliri ne bazaala abaana tekikkirizibwa kubakebera ndagabutonde kuba bonna babeera abaana baabwe nga kale ekikolwa kino kiba kyawula mu baana. Mumbere yatabya amazaalibwa abera watayiri buli abera wahemi nanyirimu yawasa omukyalo atamunewo kijja kyeyo omusajja agambye mama kulubala okwabeera abaana nga abatoyo bakebere sikyakusika kutyala kaka kinya muzongera nabakebera baalwabeera mukyuma kiraga nti abaana bonna basembeerwa osula nti omukyalo asula kuddamu neye sikasembeerwa bawadanga sikasa tasobola sheri Bano bategeezezza nga batakkirizigana byuma bikozesebwa okukebera endagabutonde kuba emirundi mingi bizze nga bifumyaliza ati enfu bwe fufululufu. Kati basinzidde wano ne basaba abantu okwekwata ku Allah kubanga yagaba abaana era yabaggyawo ensonga z'okkebeza abaana endagabutonde zabika nga zikutte wansi ne waggulu nga lwonna batandise okulikka nga bwe waliyo abavujjirira ensonga zino Haruna Luwangula Delta TV amasukkulumu